Madam Beatrice. Yes, wanji HM. Wanji mkama. Wanji HM. Oli otya? Ndi bulungi. Kinkoze bulungi ne nkulaba. Lwaki nnaku zino nfuna complaints nyingi okuva mu bazadde ab'enjawulo nga zeekuusa ku ggwe? Buzibu ki? Bampalana. Bakuwalana? Essomero lyonna limpalana. Basikaali bampalana. Baticha bampalana. N'abazadde bantandise. Kati nze ng'oyingebwa. Abazadde bagamba omukyalo oyo atula ku reception yeetugga nnyo yeemiima atulaba bubi. What is your problem, Madam Beatrice? Bino ebintu nzize mbikugamba nga nkuwoninga. Buzibu ki? Simanyi oba ne stress wakoze leeta ku ssomero lyange. Nedda mukama wange. Nakugamba nti ku Little Diamond Junior School. Tukulembeza ki? Integrity, discipline. Zokulembeza? Iye mukama wange. Nekyo kifeese kiringa lumondo mulinnye mulyango. Nkwadde last warning, Madam Beatrice. Olira? Njagala oyise bulungi abazadde baffe. Mikwano gyo bw'otyo bw'ogiyisa? Otyo. Kati kijje wange. Engeri gy'oyisamu mikwano gyo gye njagala oyiseemu abazadde. Ompulidde bulungi? Njagala oyisa abazadde baffe nga bw'oyisa mikwano gyo. Nkwadde warning esembe Madam Beatrice. Nja kugoba. HM, ebyange ne mikwano gyange nga biralamu. Nze sifaayo. This is your last warning. Owulidde? Mpulidde mukama wange. Olengera omuzadde oyo ajja na mwana. Kaakati ngenda kutunuuliza amaaso abiri. Njagala obayise ngaani? Mikwano gyange. Njagala obayise ngaani? Nga mikwano gyange. Kamera ziraba nze nka ngende. Zebandaba baseka. Bembeera zange. Mbayise nga bwe mpisa mikwano gyange. Ebyange ne mikwano gyange anaabisobola. Kasita kyayagala. God have mercy upon us. Bannange mama tukwaniriza ono ye mwana omulese watufu eno ye Little Diamond Junior School in Namstana. Yes, omulese kusomera tufu kubanga tulina nursery paka ku primary 7 tulina day ne boarding okushigira fe bola batulina center number akana kano kalaba onakwata musawe vuba nojja fees we pa tojja kwongerako kirala kubanga kugirako uniform requirements byonna okwo security gulu kamera ziraba zizo zeraga zokka oba kitegeera mwana oyawudde mwana wakola ne dread chikola kekana kana nikandabe blood zikakufananye zigombe teganye naye tukiveko ka klasiki mpaka sente mwana muno molete ka fizi adanki eche munyasasewo mpa ekinyanya muganda wange obadde ki bakasiba eche wali watao wali wata boti boyisa abazadde mukama wangambye otya wangaya abazadde mbayisinga bwe mpisa mikwano gyange kati boti boyisa mikwano gyo mpita woko mbatuulako malinnyako naye kati bano kati nkugobye fuluma somero yange mercy upon us. sagala kula fuluma somero yange kyemugoba genda mama musonyiwa mutusonyire ddala si yenkola yaffe badde nsaba tugendeko mu office twogere.